Waliwo ekibuuzo ekigenda mu maaso nga twebuuza nti bannange ddala Uganda ekyalina poliisi oba ng'oggyeko poliisi yokka Uganda ekyalina abakuumaddembe? Luli be twayitanga abakuumaddembe twamanyanga nti baliwo kuyamba kukuuma Munnayuganda awamu n'ebintu bye naye ate olwaleero ku mbeera eriwo tulabira ddala nti tebakyali bakuumaddembe wabula ate abamalako eddembe lya Bannayuganda. Olunaku olwaleero ababaka abakyala mu nup nga bava mu bitundu eby'enjawulo bakedde okweraga okulaga obutali bumativu bwabwe nga baagala bagende ku palamenti beekalakaase mu mirembe nga babanja obwenkanya ku bannaabwe mu kibiina abasibwa ewatali musango nga babuuza basibibwanga lwaki ye lwaki bwe basibwa tebaweebwa bwenkanya lwaki tebatwalibwa mu makooti ne bawozesebwa naye basibwa abawambibwa obuwambibwa bawambibwa kyokka teri ddoboozi livaayo kulamula bantu bano ka babeere bammemba ba palamenti tebavangayo kulaga butali bumativu bwabwe ku nsonga eno kyokka nga bo ababaka abo nabo babaka batuula mu palamenti naye bo nga bo ne bavaayo ne balowooza ekintu ekyo naye nga mukama waabwe sipiika talowooza ku nsonga eyo nti at least bagidebatingeko mu palamenti. Bano ne bavaayo okulaga obutali bumativu bwabwe ne bakwata ebipande balabe nti bannaabwe bafuna obwenkanya. Amagye ne poliisi kye bakoze ekifo ky'okubawa obukuumi kubanga babadde tebalumizza muntu yenna kye bakoze bazze buzzi nga babayoola babakwata nga abakwata embizzi kubanga entuga gye batuzeemu abantu bano babaka ba palamenti ne bw'otunuulira enkwata eyo gye babakuttemu nga balinga abakwata kasasiro gwe batikka ku bimotoka. Tunuulira omukyala olabe enkwatibwa gy'akwatibwamu. Weebuuze nti bw'aba nga ddala mubaka wa palamenti yakwatibwa mu nkwatibwa eyo, ate olwo ggwe omuntu wa bulijjo bwe kinaakutuukako kinaaba kitya? Naye nga ddala y'engeri eyandikwatiddwamu omuntu Munnayuganda? Uganda, Constitution ya Uganda eyogera etya nti Munnayuganda onooba nga waddembe okulaga obutali bumativu bwo mu ngeri yonna singa oba okikoze mu mirembe ewatali kulumya muntu mulala? Bano kye bakoze kibakakatako ng'ababaka ba palamenti. Tebalumizza muntu, tebalina gwe bavumye, tebalina gwe bakubye. Naye enkwata gye bakwatiddwamu ng'ababbi b'amasimu babakutte oba ng'ebiki nga kasasiro. Kati weebuuze, mu Uganda ani ali seefu? Bw'aba omubaka wa palamenti talina ddembe lye kulaga butali bumativu, omuntu wa bulijjo bw'anaavaayo okulaga obutali bumativu bwe era nebajja mubuuza oyogera ng'ani, weekalakaasa ng'ani? Kitutegeeza nno nti Uganda kati buli ekigenda mu maaso tukirabe bulabi? Tewakyali kuvaayo kulwanirira ddembe lyaffe oba ery'abo bannaffe? Kale nno kyenva nkugamba nti Uganda tekyalimu bakuumaddembe wabula abatabanguzi b'emirembe kubanga Munnayuganda aba avuddeyo kwekalakaasa mu mirembe ate ggwe n'omukwata bw'otyo ng'akwata kasasiro kitegeeza olwo ate ggwe otabangula eddembe lye omuggyako eddembe lye ssemateeka ly'amuwa ery'okwekalakaasa mu mirembe ate n'omugamba nti ky'akola ate kye kiri mu bumenyi bw'amateeka. Naye mmwe bannaffe abatukulembera mmwe temukiraba nti kye mukola ate kye kiri ebweru w'amateeka? Okukwata omuntu nga naddala mubaka wa palamenti avuddeyo nalaba ensonga ng'eyo ekifo ky'omuwa obuwi obukuumi naye ate mumukutte nga bakutte kasasiro. Bano nno bubadde buli butyo sipiika wa palamenti ne yeesitula akawungeezi n'agendayo gye basibiddwa ku cps alambule ku bantu bano abakwatiddwa kubanga ababaka be ba palamenti ye mukama waabwe nga sipiika naye kigambibwa mbu abamu bateereddwako ate abamu tebannaba kuteebwa kati nga twebuuza lwaki bataddeko abamu ate abamu ne batabata lwaki tebatadde bonna bonna mulundi gumu oba nsonga ki yabakwatisizza sipiika nga sipiika gyebadde olina okutuukirako ng'obuuza nti nsonga ki yakwatisizza abantu bange bakugambe nti babadde beekalakaasa bwakubuubabuuze nga sipiika mu kwekalakaasa ssemateeka agamba ki baakubye muntu ki oba bayonoonye kintu kya muntu ki ebyo byonna tuba tulina obimanya mbulambulukufu bwabyo naye bannayuganda bakwatibwa ng'ebiyenje ne wabulawo alwanirira eddembe lya bannayuganda awo simanyi uganda gyebeeraga era bannaffe abatukulembera eggwanga lino mulowooze ku nsonga eyo mukimanye nti bannayuganda eddembe lyabwe mulibamaliddeko ddala naye bwe baliva mu mbeera ne banyiiga kati abasituse babadde babaka ba palamenti bokka bokka naye bannayuganda lwe bali beegattako bannayuganda ngo akakadde kalama ne kayingira ekibuga awo simanyi kino abakiddirira kubanga mubanyigiriza okutuuka ku kisenge ate nga mukimanyi bulungi omuganda agamba nti bw'onyigiriza ennyo ennyindo ogikaabya omusaayi bannaffe mwebeereremu kubanga Bannayuganda banyiize ekimala.